kubalamisi zako, mwe wali nyungu wanga mtukuli ya Uganda Life Cycle tuli. Mwe wali kuangalia tuli mchisibo, nina Sheikh Umar. Uyotia. Alhamdulillahi Rabbil Alamin ndibo runja abaga babalunji mwenaba labibo mukutuguno gwa Uganda lifestyle amanya ndibo Sheikh Umar musomi weduo kuvenansa na mastowa ku ngabo stage. Okay. Tubale tubulanganye. Tubulanganye no. Akaseera kawanvu kona ya abantu bangabo mukutoga Uganda lifestyle banji mubaddenga munkubira. Okay. Nakate simu mubadde mukyazi kuba. Kibaka kasanti nchali yo simu era esigadde ye mu 0772921490 oba 0703 51-37-04 jo itakono kubira Sheikh Umaru no mutuka kuboji kuba kwa mochala na kukwata teweka anga sekuritari wange ajja kudirectinga ontuka koti kati omukutu guno ngumanyi abantu aba America South Africa Korea China mugula banyo na dala abantu abali up country so mujikube ke nambe iyo mujja kulaba engeri je mufuna jogereko na seka na tuwaranze kisiibo tulaka twagenda kunganya ya mwebasi baze bube inshallah tuyigide kisiibo kine kijudde okusomoze bokunje abantu bayina sente obusego bulingo obusego omuvyo muitirivu nyo naam okusegera naam seka bade saweke bigambo byo weleza abasibi anembere jituangalia mbere ngabo jira abayitambula mu gwange nzisi nyango naam alhamdulillah rabbil alamin enno ekibuzo ekimbuzi za muganda wangono waswa Emmanuel oralero obusego siwe butuse siwe buze siwe bubadeo nenda kaka sabala biba fago mukutu guna wegana lifestyle ngafa abasajja baali mu ekitufuula baali mu tekitegeeza nti tubye tuuma bwetu ume tubusoma ine dini busiraamu ngene kwangu ilo ino kujisoma ate mwana tubo bato jisomye ku basiraamu bwafenga bwemba manyi bayino olujanja bakukupa bakwala pakati bo bato jimanyo jidduka munga rumu kyovola abasiraamu bonna abayingira obusiraamu katenga muganda wangono Omo yani Justed yajingidde na mchensengo mukubiriza nti munnange ekisinga obukulu wakikoze wayingidde obusiraamu dini busiraamu naye kati ekiddako busome bono obusoma bujja kwanguyira so ekibuzo kyembuzi bwanti obusegu bulinga obusegu obusegu bwava dda ffe tusome ebitabo byaffe ebyo ebyabaafaayo nti obusegu bwaliwo era olwaleero olaba buli kijja eky'obusegu kyaliwo okuva edda. For example, walero labanti abantu benda nnyo abantu benda ne baganza na abana baabwe. Ebyo nno kati mumula be Uganda anti bitandika butandisi naye ku mirembe gyedda byali bingi. Bava kukwenda ku bantu ku bana baabwe ne benda ne batuuka n'okubeera nti bali ebisiyaga ngo musajja ayenda ku mukazi sajja munne n'omukazi ayenda ku mukazi munne. Mulwalero mukiraba nti Uganda kyazze ne mukiraba nti bannange kibabawaza matunda yedda byaliwo kuba yatuka n'okuzikiriza omulembe omulamba ogwa Sodoma ne Gomola amakulu nti Allah yali tabyagala naye abantu baabikola bino ebyokwebaka ku nta abantu bayenda ku bantu bannabe ne bavaako ne batandika n'okwebaka n'ente so byaliwo oba weebiri kuba byaliwo so lwaki obuseku kati mulaba nti bugenda buyitirira ensi yaffe eno egenda yeeyongera okubeera nti ekula naye nze kyemba kubiriza nti ebintu ebyo si birungi kuba abantu bano abazungu bafuba nnyo tuteekamu ebintu ebyo omulembe guno balaba ng'ensi egenda ekula baleeta ebintu ebyo ebibi ne babiteekawo kati ye Katonda anyiiga n'azikiriza omulembe ogwo kyovalaba nze neeraliikirira nnyo nga ndaba enzige zizze enzigebe zajja nalowooza nti Allah agenda kusaanyaawo omulembe guno enzigebe zaavaako COVID najja COVID we yavaawo mulabe ebizibu byetuzze tufuna olwaleero buli kimu kikambwe so bwe buzibu bwendaba nga bujja bukula kati tuli mu kisiibo mwezi gwa Ramadhani olwaleero naye mu mwezi gwa Ramadhani guno ebizibu ebyo bingi tubiraba naye tulina okukola kubyetangira na kubyewala twenenye tweweyo tusiibe ate tubirekere ddala si tusukumala mu mwezi gwa Ramadhani ate tubiddire. Ninamu olwaleero obubaka bw'ensiiba nzunza oba bw'entagazza mu erimu zange. Abantu bambuuza nti omuntu ki asaanidde okusiiba. Ddala omulwadde tasaanye kusiiba. Ne bangamba nti lwaki omuntu gwe bawooye manya gwe batawooye abatali bawoowe tebasiiba. Ne mbagereza ne mbagamba nange. Erimu oba bwino bw'ensaasaanya. Omwezi guno gwa Ramadhani buli muntu asanye okusiiba. Kyamukisa mulungi barakallahu fiikum nti muganda wange mutabani wange kabako yawoye mangu
nga tugenda mwezi gwa Ramadhani. Okay. Embaga mwajirabye najibadde nako n'engisaasaanya ako nnyo. Libye mwawulira ku propaganda ne Uganda lifestyle kye mmanyi yabikuba. Sheikh Umar yasomera kabaka dwe yabafu ebyo we bityo. Naino kufuna. So mwali sasana ku social media dwe yabafu na inganze namusomera dwa ya baraka ya mukisa ira Allah naye anukule dwa zange dwa omukolo ne guba mungi ne gumwijira nako ne nyine gona akaba amaziga. So yeah, yali maziga gachi gasanyu. Iye kirungi nti yayanjula mangu ne tulyoka tutandika oba bamuwowa ne tulyoka tutandika okusiiba. Kati bantu balaba nti ye kabako yayino okusiiba kubanga banabalala tebannabawowa tebannafuna busobozi bubawowa. Mbagamba yo kino munange wadde tebannakuwowa siiba lwaki? Eyo bwino mulina aya nzirina ne hadithi nzirina. Ezitukirizo okusiiba wadde tebannakuwowa kutya ebintu bisatu Allah yabyesigaliza. Ekisookera ddala eswala Allah yagyesigaliza. Allah yagira mulaya amanyi bwagikola bitya kyovola bamateeka g'eswala mangi nnyo nnyo nnyini ddala. Toyinza gatuukiriza n'ogamalayo kati y'ensonga lwaki buli muntu asaanye okusaala eswala Allah yagyesigaliza. Ekyokubiri Allah yesigaliza okufa. Omuntu tamanyi ddi lwalifa ne bw'obeera omanyi okuwa enguzi ng'olina ssente mmeka z'onoowaayo bw'olina biki omuntu tamanyi ddi lwalifa. Nti zino ziwe Katonda alime kunziteera akutta. Ekyo kyakubiri nti Allah okufa yakwesigaliza n'ekyokusatu eswaumu Allah yagyesigaliza. Tosobola ne bw'oba alimu ne bw'oba muwalimu ne bw'oba seeka ne bw'oba shekhe ne bw'oba imamu ne bw'oba lahaji tewali atasobya. Yes. Tewali ayinza kutuukiriza mateeka ga kusiiba. Ekyo nkibabuulira olwaleero. Okay. Tewali atuukiriza mateeka ga kusiiba fenna tugamenya. Kati njagala mbabuuze. Tukimanyi nti omuntu atali muwowe ekyo kibi. Tumanyi nti okunywa omwenge ekyo kibi. Tumanyi nti omuntu atali muwowe ekyo kibi bantu bameka bali mu bufumbo nga si bawowe. Naba maseeka bangi mwe kye mutamanyi abali eyunga bamaseeka ate ebyo baba wa ku mizikiti naye nga nabo balina bakyala baabwe ate nga sibawowe naye basiiba. Yes. Mwe ekyo bakibakweka. Abaseeka baba nnaddiini bangi tetusobola kutuukiriza bye tukola ne tujja twerimbika nti omuntu atali muwowe tajja kusiiba. My friend, Allah akubanja ekisiibo ekyo gwe siiba. Nga bwe weekuŋŋaanya kuba okimanyi nti obutali buwowe kibi nga bwe weekuŋŋaanya weeteeketeeke nga bw'osaba Allah olabe ng'akutuusa mu kisiibo ekiddako nga bakuwooye kino kisiibe okirekere Allah ogambe nti ayi Allah nsaba oyanukule eswaumu yange. Nga wadde wakati wadde omanyi nti osiibye oli muwowe naye mwana tubuliwe olimala okusiiba era osaba Allah omugambe ayi Allah nsaba okkirize eswaumu yange because toli comfortable nti etuukiridde nti eswaumu yo gituukiriza bingi bye tukola ne tugikola ki ne tugisobya. Obeera omukazi omuyina eka muwowe enjala n'ekuluma oba otambula mu kkubo n'olengera mukazi wa munno ng'abigula akabina n'ogamba ha wallahi Sheikh Abdallah asula bulungi kyokka wasiibye gwe shekhe gwa lahaji ekyo kyokka kikumala okuba nti eno mu busiraamu mu bwino oba omaze okwenda ku mukyala Abdallah. Okay. Kati oinanja ulo kino na ino mukyala atali muwowe. Okay. Kakati bintu bingi tubikola wallahi bila musibe wadde abakyala bamusiba wowe. Okay. Wali wo ulwadde obulala bwe mwekwasa mbufere tusiba kubanga tulina Ulcers. Nze mbikudde Kurani n'enjiva ku ddiba n'enjituuka ku ddiba n'enkwata hadisi ezisinga obungi nzisomye ng'enze mu zitarehe zikusa sena biyin. Mu bulwadde obugaana omuntu okusiiba siraba mu bwa Ulcers. Era bw'obeera oli eyo ng'ogaana okusiiba mbu nnina Ulcers eyemmere ogirya ku lulwo ate olina tolina na kyakunnyonnyola eri Allah ojja kuwokebwa muliro kuba mu bulwadde obwagaana omuntu okusiiba. Ekikulani njisomye munnange Ulcers teziriimu. La naye kati mujja ne mwekwasa lwaki tosiiba mbu nze ha wallahi nnina Ulcers. Ha ndaba nno mutabani wange ono ali emabega wa kamera aseka alabika abadde agirya ndowooza nga ye yeekwasa Ulcers. Abooluganda bamaseeka bangi bahaji bamumubalaba bali eyo badobeera ku mmere mu swaumu misana n'omubuuzo lwaki oli emmere mbonze nnyina Ulcers. Omulwadde wa Ulcers asiiba gwe laba oyo alahaji oba seeka
omutuke ko mulabe nga ali mugudu kawe ali ku business ze osobola okumutuka ko nga yanywedde chai kusawe mu otyo eyo kumacha najja mu business ye na atulao nabera bize nyo no mutuka ko kusawa 10 neji nga tannalya nga ali bize nayo nga no mutuka ko tali mu kisiibo atenga ali na alusazi kati swaumo ne tuka no musanga kujjage nene eyo butunda saba musambo ajira chicha wallahi betu ina alusazi munange yensonga lwaki tulya banange moyine byokuwo zako binje okay aya bade sheka omal okuvena sana bwatu basudo kwanga tweleza obaka obulunje nyo amubulide ndo zambutegede tubale nyeseka alhamdulillah naam.